tugenda kulekera akasiima kagenda kubeera ka byafaayo ate kagenda kubeera ka mukwano. Ono agamba nti omuntu ku nsi awangalako ennaku 2,375 olwafula endowooza gye emyaka nga 75. Lengera yagamba ze mu kusooka nali ndowooza akadde si kangi nnyo era naye ate ennaku meka ze tujjukira mu nnaku ezo. Ennaku ezimu zituyitako nga totegedde na kutegeera nga tolina mulamwa gwe olufunyeemu nga tosobodde nagezaako domakinga. Ennaku ebiseera ebisinga ze tufokasingako ze ennaku ze tuba tusiikanyemu either ebizibu oba siki nga lubadde lulungi gy'oli. Yagamba nti nze ezange ezisinga zampitangako nga ziyita mu kikuusikuusi nga sobola nagezaako otegeera nti olunaku lubadde nawo. Lwa nsonga ebiseera ebisinga nabeeranga mu routine either mbeera mu kusoma kwegamba nga n'ebisinga mu bulamu ngamba nti nja bikola oluvannyuma. Kwegamba tambulamuko n'owooza nja kikola oluvannyuma. Gwako mukwano nja kikola oluvannyuma. Naye ate agamba nti buli kimu kyonna kisobola okukyuka. Lengera ekyo ky'obadde omisinga mu bulamu bwo n'otandika ogezaako kyekkaanya nga mu butuufu kirabika. Kasema bakayise all my life